abantu abenjawulo bakyagenda mu maaso n'okuwayo obuyambi eri bamulekwa abalagibwa AGATALIIKO NFUUFU ku Sande nga bali mu mbeera mbi bamulekwa bano bali bataano okuli na kyekigoleto emyaka 12 tedi nakamo emyaka 11 n'abalala nga kitabo olwaffe ennaku ne batandikako bamulekwa bano babeera nenya aidan namudo ku kyalo kasubika mu gomolebwama mu disitulikiti MPIGI mu bawadde olwaleero mbadde mu Ronald Mugerwa nannyini jazz African model awadde esola y'amataala basobole okulabisa ekiro bulangiti ne bulooka zibayamba okuzimba Engineer agenda kujjabo yaringire bulungi mu nyumba eno. Sole ne kwesa matalana. Oluvannyuma lw'okunalabye amawulire ku Bukedde TV, abakulu bantale bagambye okugizimba ne nange ngenda kubakwasizaako trip ya matafali. N'abampiji mixed SS papa wadde binakozesebwa mu kusoma okulya ebitabo emikebe gya seete n'ebintu ebirala. Leo nebeeganye mpiji mixed is gulemu kuba kasimu ne tubantuliziganya buki bulungi. Atawini mabirizo wa Blessed Heart Foundation wa densa wa sukari na mchere sabuni na buto yero di kansala Muhammad Segirinya tade kwa buyonjo erike bitu bivunji bakwese nkoma ngabu yasubize gura bagira bakwese yo neka tade kwa bitu bino abantu bacha swa kugwamu obuyambi buno watuweredwa Segirinya kansala Segirinya Muhammad adegulo bada muntale wantale ointments yasubiza okusima kabuyonje mpya alesa abakozi ne bagitandikako nyina abaana bano aida namundu ngali wamu n'abaana be basimya abantu abadukiridde twebaza abantu abavuddeyo okutuyamba mwebale nebaza omusuubuzi we waffe mu kitundu ky'ebuwama okundeetera sola mponye ekizikiza yebale nnyo yebalire eddala Basi abazira kisoko bayamba bazimbire ku nyumba mbatereze ebyokusula kubanga bali mukazigo abona mu bepanga emba densaba n'abali eyo abawuliriza nasigomye oko n'akayumba nako wensula kafunda tetujjamu ne famire yange Joseph Kinobe yakusakidde gulieno ku Bukedde TV.